abazzukulu mikwano gyaffe ebigambo bimbula mubimazeeko songa edda nayogeranga nsiima nnyo mukyala Mukaayi n'abo bakolagana nabo tugambe nti ye olw'okubeera kati nga yatukuŋŋaanyiza wano awamu ebbanga lyemaze mu bulamu bwange ndabye ebintu bingi naye waliwo yava ewaffe mutabani wange yali wano jjo nabadde mugambye nti nja kujja emyaka gino tugikuliza eka naye kaakati ekyo kisazizzaamu kubanga sisuubirayo kusisinkana kufaanananga kuno n'essanyu n'ekijjulo kiwoomu nga bino ebiri wano obugalo mukyala Mukaayi ayogedde ku ludda lwabo mikwano gyaffe yayogedde ebituufu ddala tubadde naye ku mbaga nnyingi nenatuukako n'emaka gaabwe ne munne ng'akyaliwo ate yatukoledde ebintu bingi ebingi abikolere ku bwereere ludda lw'abazadde bange Kosiba ne Tereza banaakati baliwo nsiima nnyo nsiimira ddala ebyo byonna byemutukoledde Brother nali ono yeewuunyisa tuyambuulirako yambuulira nti jja kuyita bakadde bwe batufunibirano bakadde n'abaana baabwe baagala okukulisa yambuulirako naye nali sirowooza kintu kinene nga kino mbeebaza nnyo neebaliza ddala abawazaana bamukama bali abakiikiriddwa basisita bemulaba bandeze wano mu ngeri zonna bandabiridde basibandiza olwo omukawo bwalimpita nja kugenda nga negolodde kubanga ensi ngibaddemu bulungi n'essanyu mwebale nnyo mwebale ddala tusiibye nnyo ekijjulo kino kya muwendo gye tuli tusiimidde ddala mwebale omusaala Katonda omuweza buli kantu kyatu ne mwana ne n'omutuukirivu mubakkeko obusaana mu nnaku zonna.